nalikola egesita yange awo mushefa Buhari Ssebugayi bagambye nti emyaka okuva 2015 nga tusomesa wa Sheikh Mansour ayinza okunnyonnyola twali baana wa lugabi 2-3 ne twagendako mu mpaka omwaka ogwasembayo 2019 zaali wa mutajaza invitation yendo kugamba we have to motivate even others stand up for recognition. Omuyizi oyo yatudde P7 y'oluwarabu n'afuna 4 naye omuyizi oyo omukubayizi bwe twatandika nabo wano era nkakasa nti Hajjat ekyomujulizi so ne banna abalala era badde bakola bulungi ate ne mbyoluzungu sebo seko kujjukiza esebo omuyizi oyo